twagala okwebaza president nti ye mwenyini ye yazaala ekintu kino. Abakungu ba NAADS okulajanira President Museveni kidiridde okukyogera lunye nga bwagenda okujjawo enteekateeka eno mu bantu ba bulijjo. Wakiri obuvunaanyizibwa bukwase ab'eggye lya UPDF. Bino byonna byonna ebibadde bigenda mu maaso tukyusa NAADS tujjawo NAADS okusookera ddala twagala okwebaza omukulembeze w'eggwanga jjo mu njogera ye buli omu yabadde amanyi nti NAADS agenda kumugoba. Naye twagala okumwebaza nti yabadde n'omutima ogwekizadde n'atunuulira NAADS n'agamba nti tukyuseemu. President Nonako Regulo yazeemu n'akikkaatiriza bwe yabadde ayogerako eri eggwanga ku Serena Hotel ng'abakozi mu kitongole ekyo bwe badibaza emirimu gyakyo nga kati takyabeesiga. We are determined to totally restructure NAADS in the coming financial year. Many farmers have woken up. When they get planting and bringing materials, they look after them well. Wabula bakivunaanyizibwako baagala bongereyo ekiseera bwe batyo ne basaba President Museveni atuukire eddala wansi kubanga abantu abasinga baliwo okusiga mirimu gya kitongole kino nziro. Naye omuntu bw'aba n'agamba NAADS takoze NAADS eremereddwa tulowooza nti ekyo si kituufu. Balinga abasalidde omwana omusanga agenda okukola PLE mu myaka musanvu ne bamuwa UNEB mu P2 ne bamugamba nti olemereddwa gwe tojja kusobola. Ab'ekitongole kya NAADS bakedde kutuusa lukiiko lwa bannamawulire okusobola okwongera okuttaanya kw'ebyo ebyayogeddwa omukulembeze w'eggwanga olunaku olw'eggulo. Waliyo ekintu kyeteese mu mikono gy'abantu. Abantu sana batandise okurosinga okuva mu kulima okw'okunoonya emmere okutuuka ku kutwala nga bizinesi. Nali juzi esoroti osanga abantu abagula emicungwa esoroti bali kujitunda Dubai. Nze ndoza nti bawadde abalimi okutukujja mu katale kati competitive market. Bagamba nti basiimye nnyo omukulembeze w'eggwanga okugira nga bawaayo akaseera okwongera okwetegeka n'okwetegereza enkola yaabwe nga mwami Daniel Muwanga ng'ono yakulira ekitongole kya NAADS mu buvanjuba bwa Uganda ategeeza bannamawulire nti ekibiina kya NAADS tekinnaba kulemererwa ng'enjogera bw'eri mu bantu wabula okusomozebwa kuli mu bikozesebwa ebitamala. Tusuubira nti life span yaayo singa bagiwadde omukisa netulaba saaga eno tulina buzibu ki netunoonya amagezi agagizaawo naye puroguraamu eno tugiwe omukisa ebeerewo era yeyongere mu maaso. Tulowoozeeko bameka abagenda okubeera okukosebwa mu mbeera ng'eno naffe tukirowoozeeko era tukifunira eddagala. Ekitongole kya NAADS kyasiimwawo President Museveni gavumenti esobole okuyisaamu ensimbi ezinayamba abantu okwekulaakulanya nga bayita mu bulimi n'obulonzi. William Buyondo yakusakidde eggulire lino Crowbukedde TV. Oh, it's all about.